Mbalamusizi akabala ibafa abalungi abeko midi akaruch media Uganda omwereza mu Beck Lynch amugenyi wa forwa lero mwami Harold Keja ngayaze kumukutu gwafe nchadde ochadde sibera ko Sia, alikera nedda. Gamba nedda, ngorudo okulabika nebo gamu nombo achadde. Ikyo kigeza nzange mbanga atali memba. Omukulu ndoza muwulidde bulungi ko ku mukutu kwali abeerako era nga programu yaffe bweri naye nti zigenda ne zikyukamu obwolumu ateekeddwa okubeerako every week nga tutangaza ku ngeri ensi butya bwetambula. Mwami Harold buuza ku balabi baffe. Bannaffe abali mu buwambe oba noobabuuza otya kye banogenda nosaba abantu nga bafiiriddwa nti mwasuze mutya. Bannayuganda okyetaaga kubabuuza wetusasiragamba sasira ku banno. Tusasire basasire gwe nawe gwe ngotolaba mwasuze mutya abantu bala bafiiriddwe bagee nti kyovala osanga mwasuze mutya neibonoobono bagamba gye muli nti sinti fena tuli mu buwambe bonna bannayuganda naawe abamubulaga nga atali mu buwambe gwolowooza bano abaana waliwo omwana werodiyo namusanga ewandegeya ekiro nga batambula ekiro kati era mulabye emisana bali mulayini kuba yeno namulamba kati nebuuza bano abaana bebakaddi nekyakuma takimanyi gavumenti gyeva tamanyi yo gyera gatamanyi yo bamuga gufata wali awo kyafa tatakola ki takimanyi kati ali mubuwambe afaanana oyo ne mwami tibuhabula ali mu Uganda naye muwambe yekyogera yagamba abaana bantunda okumulaba nabasaba emitwalo ebiri egya ddoola kakati omuwambe ye muntu wetwagala okuna okujja mubizi musajja ate bizizo efaanana bwe biti abantu ab'emyaka gye nga bakoze emyaka gy'alina ba bali mu nsimbi zaabwe nga balya kati essaawa zino singa ali mugundi mu zino entebe zino ezamwami akooye ng'ali ku mataage oba mabisi simanyi oba gwokya ng'ali awo bamugirira papula k'amawulire ng'asomako kati bwabanga naye ali mu buwambi ani muwambi akati ye bamukozesa n'akakundi ke yasooka otuwamba kati abagezigezi ne bamuwambirayo kakati ye yefeesi wabake waabatuwambye ensonga etulese mu kamera olunaku lwaleero twagala kutunuulira ensonga y'okulayira abakulembeze oba ababaka ba paalamenti bagenda kulayira ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi gw'okutaano omwaka guno mwami Harold okulayira kutuuse naye njagasooke tutunuulire ekifo kya pulezidenti kuggwe olaba ng'omuntu agenda okulayira yateekeddwa okulayira obanga yali akalulu kumundabayo prosesi ya Uganda eyakalulu tokyasobola kumanya ani abawangudde M7 yeggyako omukisa n'okugezesa emikisa gye kubanga akalulu kola abalanga sike kabaka abadde mu box akalulu kotera okulanga abaatulaba mu 2016 nga tugenze ku nyumba emu eri enaggulu eyo nga ebivaawo mwami Kigundu bye yasomanga gundi Geno Sejusa nategeeza mbu ebya 2016 byabalirwa abagiyita Basima House ng'ebyavanga eyo Aziz Kasujja byakolanga ki bye yasomanga so kati mbu bino ebimukuba mu kalulu bino zamwagenze okulonda si bye bibalibwa tugenda okugenda mu kalulu nga bano abaana nga musajja ng'ali ku kamera aba ICT bo baagasegasa emiwendo nibaga kati gundi tumwe gundi ajja kusukayo kanibawa ekibalo kyabwe kakati ekyo kibasoma mu budde nga baweerezayo bitundu nibakula ekyokutuusa lwe biggwayo mwe bino ebyenu zibanga working document ffe tubanga abazannyamu kyovola mu M7 2017 yali ekibuga n'abategeeza ng'ali mu meeting ya BNRM si mwe mwandeeta nabuuzanga abantu mwali muwuliddeyo mu M7 ng'ajjukira olunaku lwe yalayira ng'ajjukira olunaku lwe wangudde akalulu gwali olulabye
yajjukira runaku olwabiri mu lwaito olwabiri ate nungana olwali mu lulimu ekifere kubanga jana abiri mu ttaano January kati olwabiri mu mukaaga ye lwakuza nga yeeyingiza n'emmundu kalitegeeza bino tukita sanitizing bino byakwekubako ki kujja agembu Democrat naye nga ebirebera mu boxi si byebala era ebibasula buki basula busuuzeemu so tosaana kutegeerwa nti ogwo mukisa yagwesubya okwegezesaako nti bankubeko akalulu ndabe mu America ne mu nsi eza democracy olwo kibayita approval rates ebyangakola opinion polls okugeza nti abantu bakyanneesiga bo buli kiseera myezi esatu babuuza bannansi president mukyamwagala aga ha president nose ose wansi waataano tezaagala okukola n'ebintu ebispecific nabanga alina kyayagala okukola olwana okulonda obulonzi ogenda osetayaga nti aga twakola opinion poll tubuuze ku bantu basatu benjagala okuba vice president ani asinga tutumu eye government ekolera abantu efa nnyo ku public opinion niyo ntafa ku public opinion waloka video kenalabye nga yagamba nti awulya PRFM farms mbuye teyeetaaga kumwogerera bulungi ega nti bwe munyiga demukolaki baita obuwambi nti bannayuganda temulina kapasite enyiiga obwo busobozi temukolaki temubulina temulina kapasite enyiiga kuba nayo munyiiga aba temulina kyakolaki kyakolaki nagaye nti bannayuganda basinga olw'obutamanya era beesiimye kuba mu Uganda bw'omanya onyiganga nyo ffe kisinza otutigomya n'okutugiza envi ne zisuuka empitirivu n'emitaafu ne gijja kugezaawo kumanya era ndoza tutandika okukolako naffe nga obutamanya naffe tubeeraawo nga ggolooza mbu esente zaakubuze katonda yanyize abewamwe bakuloga kati obuze ate bewamwe bakuloga batya abewamwe bali kuyamba kukola ki so nti ebintu by'obululu wano si bye bikulu nnyo mu kasawo kakalu ka pulezidenti aa birera nnyo era avayo naga nti leero njagala ataano mu mwezi tinti leero njagala nkaaga kati abaana ne bazannya ki nkaaga kati ne banoonya ani gwayagala okubeerawo okubeera ani gwayagala okubeerawo okusatu ali gwe banze nzikiriza nti obulubaawa amama mbabazi bwali bwakumujerega misanje ekiwedde yes bwali bwakumujerega kumulaga nti toyina kyoli ate bwe bamulonda kubanga abamulonda bali bangi okusinga abwe balaga kukye baasoma yes kukye baasoma naye yayagala amulage nti banayagala nti bakuwagala mutosaanira obubi byagira bwati omanyi bwe yali ajja bwe yali akomawo mu kaluka bbiri kumi na gumu bbiri gumu nga nalowooza mu Dr. Besigye agenda kujja kati yagenda ng'agira bwati nadda mubanna BNRM kazi bwe era alowooza kuseya nga basa ku minzaani kati ng'akulaga nti gwe tozitowa najjabonabona n'abasoma amanya kati gwe neseya gwe akati ng'alaga mbu ye yayina obuzito obusobola okwaŋŋanga ki okwaŋŋanga seya kati yaakulaga mbu ye minsa solution ate nga teraiza gamba a mukama wange mmusobola okyogera otya oyogerera mundi gwosoddwa mbalamuko oba okoze ekyo bwekafiiriddemu bannange ndowooza ekyo mukiwulidde bulungi naye mwatugambanga mu aba FDC oba mwagambanga abantu nti mulina akalu yali plan A then mulina plan B kati omusajja atuuse okulayira abantu tebalaba plan B muzaako ki anedda okulayira tekutegeeza nti president agenda kumulako emyaka etaano kyogamba plan B eyinza okujja afterkati njagala kugamba Bashir bannansi bamugjako ng'abuze emyezi 11 okudda mu kalulu owa Algeria waali babuzayo emyezi ebiri bagende muki mukalulu agundi Mubaraka yali yakakavaamu ng'afunye obululu ebitundu 8 mukimuki ku buli 10 ne Saddam Hussein so gano tekali nga mateeka ga ddiini nga bwogamba nti Krismasi 25 nti ekyo kikoze ki kiwedde nedda so ebyobufuzi bwogenda kweyo kalenda oba ozanyidde puroguramu ya nakyemalira ebyobufuzi bwemuba mwagala obizannya nammwe mulina okusawo puroguramu eyammwe bannayuganda bano bendawo banaabo betaa kubukubuka mu busi katono we kati pa okumanya nti olunaku mwa M7 lwasula wano ye abonaabona obudde obwenkanankana emyaka nga ataano
Ekibana Uganda banakitegeera nti okubeera kwabwe okw'obulungi kujjako omwami Museveni n'enkola ye bajja kukola ekyetaagisa. Eno budget gyayisizza gwenda ku Julayi nga lumu ogenda kugiwulira. Renti agenda kulinnya kubanga nti babasabye ebitundu 3 ku buli kikumi. Ojja agenda amafuta ge bayongeddeko, owa taxi alinyise, owa boda boda alinyise, kane buli kintu kyogula olw'okuba kitambulira ku maki ku mafuta kirinnye ng'omusala gwo tegwakoze ki tegweyongeddeko. Kakati nga lumwawulira panda ekintu kita munange nange kamufuuka nga muli bangi ngekyo nti tukoze tutya nti gurudde ne yaleese obuki obuzibano bwa Ssempala bajja kwekolamu omulimu. Babadde bakyasaaga busaazi bagende babasabire nga tebikola, bagende mu nsaasi nga tebikola. Omwe bano banaddiini babalimbye ennyo mbusaba ne basaba ne basaba kati nga balowooza nti mbu bw'osaba tuwanike emikono tuwanike wapi. Bwe mumala okuwanika emikono okukkiriza okutaliiko bikola kufu. Gundi faith with action, without action is dead faith. Yes, yakisomesa. Nti okukkiriza okutaliiko bikola kuba kufu. Bwe musaamusa nga temukola nga temukole, Mwami Museveni anaagenda ddi nga tomugobye. Aba na Uganda bamanyika. Waliwo omugenyi ajje wuwo nga weetaaga okujjako amasanyalaze n'otasasula bbiiru. Wetaka no amazzi n'ogasiba ne gambula TV n'ogijjako buli kimu mbonyabonya. Bagobe batya Mwami Museveni nga mwabakulembeze b'abantu temunnabakulembera. Ffe abamu tukoze kye tulina okukola, twogedde tulina okukola nga tulina basasule. Ruwadi ffe yaffe oba okusasula kwaffe kuli mantu kusanga ne bakwebaza. Abakolera mu Mwami Museveni bo abalwana okubeerawo basasulwa ssente. Neffe gamba ne mwebale tulwanirira. Nombuuza gwe lwaki tolwana? Bo tebaagala kulwana naye nga ffe omuwendo gwe tusasula muki munene. Noonoonya ekyokulya ne kikubula, noonoonya ssente zikola ki ne zikuba, kubanga buli akufunako ate okuwa ssente kubanga alowooza kigenda mu ekyo obuzibu. Oyo tayinza kuwa mulimu kubanga abajja kulowooza mbu awagira ki saidi gy'oliko. So ekyo buli munnansi ayina okukwata ekkatala lye. Bino ebirowooza nti badduka bagenda simanyi okuba simanyi ebyewalabu. Tujja kubona okutuusa nga tukize ne Uganda etumala fenna fenna buli omu omugabo gwe naakola ki naagufuna. Nga tukyali ku nsonga y'okulayira twagenda tulaba bajeti egenda okwesebwa mu kulayira nga ya biliyoni 7. Simanyi ab'FDC babayise batuyita kukola ki okubeerawo nga abantu balayira oba bakulembeze nga Mwami Museveni tayinza nakutwegomba kusemberera awo, tayinza nakutukiina nga lwaki tabayita, tayinza nakutukiina kubanga akimanyi. Mwami kaja ogera obulira abantu bali mu kamera amazima. Twali tubayiriddeko omukolo e Rukungiri nga tugenze twasulako abakyala baffe omukolo gwali mu bende ne tugamba anti kubagenda omukolo gw'abakyala ne tubasindika babakwatirayo. Nga lwaki babakwata? Hambonga kubanga balowooza bwe bagenda kuleeta ekifaananyi mbu kitaweesa bali ki baagala bawaana. Muzee abeewo. Bano tebaali bakyala. Yes, amoro. Oba mu mayambala Gomez. Zaleta abakyala be bagenda. So kati tebasobola kutukkiriza kujja mu bintu ebyo. Bamanyi ne bamala batwita tuyinza okujja. Ne tufuna omukisa okuyisaawo ebyaffe. Naye twalabyeko aba FDC nga mubalirira nti okusinziira ku ssente zino ezafulumye. Buli guest agenda okubeera ku mukolo agenda kuba asansanyizibwa akakadde kamu mu 7,000 ku mukolo guno. Yes, omanyi kuba Mwami Museveni kiringa omusajja wasa omukazi ow'ekkumi. Sinakitegeera. Akati omusajja wasa omukazi ow'ekkumi weetaaga okuyita abagenyi? Singa oyina muganda wo era ebambaga munnange. Njagala okubuuza ng'oyina mukwano gwo nga yayanjula omulundi ogwasooka nayanjula ogwokubiri nayanjula ogwokusatu bwakwita gwoku n'ogenda oyinza okusazaamu puroguraamu endala ogende waite okubeerera omuti akiyita mami gu neetaaga mubeererewo owulira nti kikulu nnyo kisinziira engeri gy'abakuyisa nedda ŋŋamba nga akuyise kyo ndimuga nomale kubanga obanga olwayo mu Uganda kati olaba wala bakoze likodi nga yakanjula emirundi ng'ena. Walogwe nagenda kwawe gunda usaidize kirekawo nembaga nga mukaga. Yes, abana bakikola ki negwe nga obanga muzirizo noba dojja eyebe ekyali nkulu eba ekyasula abantu eba ekyazinya abantu ne bawuliranga n'okufiirawo sewali obuno obuyimba abawala bagirawo simanyi abadde balowooza musirikole bakoze waliwo obuyimba abawala batera okukola ki okuyimba
Obutocha obacho kyaswa kulache. Eh? Bakubye ikolaiza. Eh? Abali banjirega so kati bakubye ikolaiza. Eh bale chali ikolaiza. Eh. So kati mwai Museveni yali badde gundi George Washington ni president wa America yasoka. Mm. Mukura era bagamba yakola yebeta shortest inauguration speech. Mm. Yagamba mwebale nnyo. Today tukole. Mm. Natamula nakola ki? Nagenda. Taka tuweta tuwetaga kukola. Mm. Agundi president wano atuli wano wansiwe manga abadde wano yakafa Magufuli. Mm. Yagenda nawereje mikole kifanna bwe kitewabo. Mm. Kwa yina ganti abuza sende mekati bilio munisipa bichi. Na abuza budget. Ni bate mante wabai ngalozi wagena kufura ganti. Aha. Wawa watali duwali. Eh? Kubanga buku ata sente ezo. Mm. No genda no sitemate mamu. Ula ozikula ganti buli mugenya ajja kula bila kadeka mu mitwaro nsanvu. Mm. Nyezigendera. Mm. Na ye ngocha ina gundi ambulance amarwa gatali mu ambulance. Mm. Ndi wengamba anti mwa Museveni ajjage na mu state house. Eh? Munako lwa bulijjo ade ku TV yeraize. Kwa mwa Museveni ne gamba kati agakatona mugulunda yite. Tachira anavuta kwa bile bile na bisubuze tatabisobola itaga ogenti. Ah, mazima kaka tunamuguru kwa zechi. Ndaiti. Ikieta okola. Enzo sente, netugenda, netugula guu, netugula ambiule nsezi. Nga kumi. About kumi. Yes, zigena, no, singa ambiule zingama kumi ya sato. Eh? Mm. Noga abanange, sako ze mukoro, nedwali ya jina ambiule nsiyo. Mm. Goma iba na Uganda, abambitu ndo echi basa yuka. Oruwale romu chara mkubido kufi fotopoto. Baino umu lwade. Gwewaro oza mbali bubi. Mm. Baro oza mtasubula kuona. Mm. Nga yagala anonya ambulensi. Emuje Kampala. Emuzechi. Fote. Mm. Nefuka project inti bano onyachi. Ambulensi. Nga chari bade chango kujinonya. Mm. Okujima nya wei kwa lachi. Weli. Mm. Tuwage na mguni COVID ya tulaga. Tuwaine bitanda vya ICU. Makumi ya tano bitanda. Uganda yona. Edwaliro lya abasobyo orthodoxy niligatta kuno za zalinga 5 nezifuka nkaga buli ICU ya milioni 2 mwasatu noga ndi banange nyongeddeo eh kuba bilioni 2 bilioni 2 mu milioni 3 mbamfunye ICU 10 milioni bilioni nya munkaga zibaiso ICU nga 3 mm eh mm. Noga ma ICU makumi ya 3 zikoze iki banangere lero osigena kola mukoro guno mm. Bino byengena kola ki okwesa kola musenge omuntu anonya abantu okudda mu kwagala mm. Abakuchawe byakola mm. Nekati ko tulaba anti abantu ate muongera kudibuda ngo bwetavunga webuli era yengera kulaga kigambo kye simu mwandeta sikola moyo mwagala nkola byenjagala nkola byenzikiriza nkolera abana bange nabazukuru bange message ye vayo bulungi mm. Kubanga yagala abantu be nga muli mbetavu wone family zimu tibananga bazadde bafe mbajukiranga eh bajiranga naganti sijja kwejera byabana bayino kola ki okusoma beta gafizi mm. Juza yemwe mwanyine zimu ganti moko itaka mpado beating nagama abana bote basome mm. Eh naga kafizi kado kenja kola ki kakati oli bwaga muzika nsoye kole motoka yange mbo abana rachi batu dina na denge nze kula chi kula mroka yangi ntika kago ya ha ntu rachi abana senti ha walwe suti jinarewe jinaba denja gara nga kwejoroza mbuche chikuru mm. Then tuma ya chichoroza mm. So kari mwai Museveni na wategeza wategeza kubaka katibotuni ya vichifana njuzi chichatu kubirwa walie kororo mwule mm. Mroke ziriwa he butuwa itufuna independence abazungu batu wa mlago hospital ngechilabu Mm. Ngechi jukizo mm. Jine mikoro jeta kubaku katika guwabadeke miaka nga biolonchi ngo ina biokulachi biolonchi inga nekati bade wakulaga mungu ndiza mundu kubanga mbweno government imi ideo kuchi kumundu kato onakuru wale bagenti wala wada wala uza mnekafi magina jizia kusawe mu mbukuta mbla kusawe mbakozechi bakuse niso mm. Ndi nga chikula ganti tugena muta ulo njini nga aba wambi bageza kukuru wano kumenye njegere nga nababa wambi bagete mwina jemukulachi jemulaga ogenze nyo gira kuchama je ne kafiu
Batu gambi ya makago mkulembezo wa FDC waga sazeko. Bararunga yeta liyo. Uotegiria sistemu ya menye ka yeyo. Kubange kube rifuma yugana lilirimu. Mm. Dientebe. Mm-hmm. Bamu na banga kuzechi. Alinya agenda. Luzu mwezi nga kwa wakarugula kwezele mwezi nga mulamba. Mm. Nga agenda. Mm. Waliba dosu vila. He? Boba liwa agenda. Huna kuzechi. Ayingide. Enkuba ya kubye balinga bilinga basiru. Kati amajiga nubaga tadeo kumuwa protection over kumutangina tia inzo tataganya okulaira kuna. Tebogera. Ne. Tuweta ya kubuza chiba debagala. Weta ya kuchimanya. Ngabalo oza tomanya. Tuinzo kubake tukulachi. Kuwa umayi walo abantu abali bathadi. Mbwe nakuzino mbwe kusinga kutu sirise. Mbwe kuogera nyo kusinga. Mbwe tuogera. Mm. Uone ya yomba angaraba. Ntani so kuogera kumpia nekanovesi inga tuogera kumupira. Mm. Mwana nekadio kuogera kumupira. Tuhuza mwana tusasura wa. Mbwe kujia wati ni mwateka muka tepu. Mbwe katololima rotukubie. Timwaru teka mu. Kati nga yole aina vya roza vya ino kubako vya kurachi. Bibyo yogira kwa. So kati noza maina yibali wa roza. Bituliko maiba vila wanga bei ya. Hei kati budget maja kugambu operation ya wade milioni ngabe sato. Ea maje. Ea hukuma. Kati ngulia zimba chizimbe che. Bwe batu wabia guanga lino. Amba na Uganda bali mchibuga bali mkutia. Kwa waba gamba anti buliwe batu nula ujewe chusiza. Waliwo. Wa maje walu LD wagamba gubaddo ita mchibuga gujo isola byotya mbala byenange ngaje bali yes mwami kejan si chikachi mwetu wangali oba kitegeze nda chebaito wa fa batali fafu yo mukiso kubera ko makomera toina wobera ngateri tumuita mangere wa prisoner kutunolide ko ito kwandiki ngateri yo RP akutaiza. Wacho gendeyo, wacho gendeno. Ntikati, hawa kulembera, bata andika okutia. Biba kulembera, echo chizivu. Kakati bada wangu kupata yuwa shegeza, baino kula, ebyo, ebikanga abo, biba kulembera. Mbootie, ulimekuwa kuchokula. Chovaka, nivotu wa kurawu nabautu yonayena kuliko emamba. Buli, kabuka kwa ketoende Kampala. Kalimuchi, abasirikale batevunya, omusuru ne gugende no gwe nokola ki lwachi nti abakulembera abalimu kakati ata abakulemberwa boto amaimbo eri saini ya kutia ku side ya bali mbo bagita ya manyi ekifu kubanga we mbasi ina mundu nga mundu yali mukunji kachibaga ya zesi nga manyi ate we nakwate mundu he oja kuba wa kubanga bo kwate nyondo okute nsiri Dani mbatiti za wali mbasi kula chisikula baga. Mpulida. Hei, mbaa wali kutewa mbraiza bei narimu. Nga ibali mkwecha, nga lomasa nga wabuka buka. Teli mbraiza bei narimu ngulaba. Ulaba yuthirigie narimu. Yuthirigie narimu maima mamaje. Mami msa inja, tuwala nga yuthirigie narimu. Nemundu. Kala gaba fukaba nga mbaba labia. Sima yono muna nga yewana wa komando. Te yewana ba engineer ba furumiza. Tiewa na ba doctor ba furumeza. Haa. Kuwanga egwanga eri amanyi. Liloza mbulina welituse. Diariba deri yewana. Nti operation zo mutima. Karimu East Africa bazikolera Uganda. Toka mbo ina uotuse. Mbo ngudo za fabacha ina tebacha jewano. Kubawa engineer bo nabazi designinga. Nabazikola bachi. Na Uganda. Hebi upawa yewana. Mbuliba doctor munga wada akula kubando mtuwalo gumu. Mwenkumi bili omwaka. Mbuka kati ya baake ndeide. Dokita akula kubanduchi. Lukumi. Obutula zembo ina wakozechi. Wotuse. Nyecho siche chukuru. Akubulia mundu ziaguze. Akubulia makomando bia kozechi. Bia trainings. Nyecho la kebeda nkula nkula na mguanga. Olabu wachilo zamu chila bika mbulabisi. Mwami kaija. Abantu bayi nyecho buzo kumitima jawa. Emisoro nga jeyonge dije wanise. Buli kuchindu sija kumenya anti kino oba kino naye buli kimusa weno kiri waggulu atengera mukaddeke kamu abaana abasomi abaana bankaddayo ku masomero atenga abantu wadete bakola kati abantu baine ekibuuzo ku mitima gyabwe nti obe misolo giriwe giti nga tebana layira oluwe bana layira kigenda kubeera kitya abalide budgeting
it tends to be operationalized ba budget anikanga lumu July eje misoro jona jikole ki kitandike government yero neja labi nete nti ebintu byeteka ko sente tebiza sente ngachi okulabira mwa Museveni mbadde maybe moku privileges omukulembeze okulabira kubanga mudachikemu tumulabira milioni esuka namba dachika ngekola ki okulabira omulezi gira budget ya sente buli dachikemu president wegwanga baba mbamulabira yes second limitwalo gira yo jijiwerawera kwao emitirifu buli temelo ali so really so sent ngazi kola ki ndige no buzo musomesa handi racho vula rano twa nawo limuna yigana wo chebuza tikitegirika kakati awatali productive wetade ki sent sent endala ne baziteeka mu majene ngale tuina lutalo sent endala ne ziteekebwa mu biro bya ulati da public current expenditure mu bantu abo abayitirivu ennyo mwa M7 bajja ateeka osibabara DC bad advisor nenga te yabawa magezi simanya district azitemiemu katigendo olabo olwebeye lwabaka parliament abagendo kulaki ngabwiri basomero ngo inaba abantu gabwe lwabaka parliament bagamba kati gwentu gwe nokagalo koze ki ugagawadde nga nebo bawo omukiso mwaka mulamba bulumungo mwadero nakute bakola ki tibagwayo ye parliament jokola ki joina bachi amani bas districts simanya ba councilor bachi ntorwa lero tulina ebife ebikuwako obululu abakulembeze ebisukka milioni ebiri nga bw'okubisa bw'otematemamu ku bannayuganda buli bannayuganda 10-26 balina munnabyabufuzi asasulwa naye abalwadde 12 balina dokita ogwo singa avaawo ye bafa ne bano munabi abafuzi wawe wavaawo tebakola ki tebafa kakati bo bano byokoze ki so kyali badde the other way round nga buli bantu 10 balina omuki omusawo nga buli bantu omutwalo gumu 12 balina omukulembeze balina omukulembeze olwaleero owa poliisi akola ku alabirira abantu 7 5 bwe batyo bwavaawo akasawo kubakoze ki bakatutte naye munnabyabufuzi ye 12 mu ki 2 mukaga so nti kikulaga nti ebintu ebisinga obukulu tetubiwa makulu ebitasinga bukulu netubiwa ki amakulu so buli kimu kipoli bwajja wadde nti abaleekana tubaweeyo akafo abaweekana gundi oyo bamukubya akalulu kale consequence tujitememu na wana akole ki asigaze nti nga buli wolaba nti kanosaba buli wamu campaign he wali batemedde o district kati wali omuwala ava kumpereza message mutulabika tugenda kufuna woma ne MP owa Ntebe kati yo naye ajja kati nobe andika buli omwalo ayina ekifo kyakola ki kyalowoozaako ya problem kati abonabona tukola ki tusasula nobeera mu district oyina mukyamani wa district nobeera mu DPC nobeera mu RDC nobeera mu kawo nobeera mu diso abantu abo bataano ngola emirimu gyonna gye bakola omusajja omu yali ikoze ki oba n'omugagaga nti awo obayo nakya district tugateko ki DPC kuba poliisi ogyetaaga RDC akola mulimu ki ekyo kyekibuuza nti kyotaga akola kikwogerako mbwakiikirya president ayina ne deputy kati abagatti yako emotoka kati babawadde bonoka mboroka mpya naye osanga dokita nga anoonya takisi yakulinnya agenda atasobolamu omuntu osanga nansi nga talina bikola ki bikozesebwa so kati ebyo bye bisinze kati katuli olwaleero bannaffe beewola amabanja mayitirivu kati olwo gundi gyoyinza okuyita bitundu kimu kyakutaano yoyinza fifth ya budget oyowayinza 20% wa budget egenda kuba ng'esasula amagoba kuki ku sente zetwewola amagoba kumabanja kati zesinga sente singa obungi kyezigenda kubanga kyezikola
So bwekiba nga kiri bwekityo kakati n'ojja n'osanga ate olwojja osasulako amabanja kakati ojja ogatteko sente ez'amagye kati ogenda okutuuka mu sente ezisobola okubaako kyezizza nga bw'ogamba tugambe mutusomesa abaana mu education tufune abakugu nga bamanyi nga buli mama nti Uganda yesinga abadokita abalungi yesinga abalooya abayitirivu yesinga abasomesa abalungi yesinga bayinjiniya ki abalungi eyo sente ki ntono bwono olya n'otugamba nti bakabonia nti gavumenti Uganda emiddeko ku bulimi era obulimi buleeta ebitundu 25 ku buli 10 ku GDP naye ekintu ekireeta ebitundu 25 ku buli 10 tukiteekamu sente mmeka kisobola otuyamba okuleeta ebitundu 3 oba 4 oba 5 ate ky'oluusi nekitawera naki na 1% abasuubuzi abaagala enguudo ennungi ozeetoloddemu e Kampala tezijjudde binnya genda mu kikuubo balina akakasu ekitekawera na kilomita namba bagala kakubwemu kolansi naye nga ekonomi ya Uganda bwekola ki eri mu kikuubo genda mu kisenyi mu baana abakasooli baagala ki baagala kakolansi ako akakwata wano ku gundi kunoza baluyita aluguddo ki baluyita ku kalitunsi olwambuka waggulu awaggulu lugende lukwata saidi eri obakole tamako oyo lubirenga luguddo amanyi ng'okutambula kwabwe kola ki kubanguyiza ng'amasanyalaze ogabasalidde embeera okoze ki ogibafuulidde enzibu so nti batukunganyamu emisolo beerabirire so sikulabirira kubanga kubanga wali badogo nti batukolera amasomero neemanga sente akutwala mwana mu private school ne tebateekayo sente nga nasasuli mu Uganda kyovola tusasula ebintu emirundi ebiri osasulira amasomero gakuzimbye ne batagazimba n'ogenda mu private school kalizo ne zikusala n'osasulira amalwali gakuzimbye batagazimba n'ogenda muki ga private ezinkusala n'osasulira kuzimbira enguudo ennungi ne batazizimba ne ziba za binnya n'osiba muki mu garaji kikyavuwaza bannayuganda nga tumaliriza programu ya leero mwami Kejja ki ekiteekeddwa okolebwa ng'oggyeko ekyoga nti tujjeko mwami Museveni ki ekiteekeddwa okukolebwa okutereeza ensi yaffe Uganda kati ansi entuufu ogiggyeko kati oluseewo nfu kyoga mwami Museveni ki ekizibu kya Uganda ekizibu kya Uganda bw'otuula n'osoma constitution ya Uganda oyinza okwebuuza baagiwandika baali bategeera oba nga tebategeera obuyinza obusinga baabukwana buteeka mu ki mikono gya muntu omu yasalawo buli kimu ye pulezidenti yalonda baminisita yalonda ba advisor yalonda ba directors yalonda commissions yalonda saabalamuzi yalonda akulira amagye yalonda akulira prisons Uganda bateweddeyo kibuuzaako yalonda ba RDC buli woyina wejja signature erinnya lye baweriye buli woonoonya wejja signature erinnya lye Museveni weriye kakati bwe babanga ye alonda ttiimu nfu n'agironda ogisooka n'agironda ogwokubiri bw'oba oyagala ekikopo ani gw'ogoba ogoba basambi ogoba manager ogoba manager ani manager wa Uganda bannange nze simanyi bya mipiira manager mwami Museveni manager gw'olina okugoba atandika okulonda ttiimu ki entuufu mwami Kejja ebigambo byaffe ebisembayo eri omulabi wa Courage Media Uganda mugenda kubonaabona nnyo we mutejjako ekikoligo ekiri wano fe abasoma Bayibuli ekigamba na kikulu nnyo kitujjukiza ennaku emyaka 4 Abayisirayiri abaana ba Isirayiri gye baamala mu kkubo nga bagenda mu nsi ensuubize gy'emyaka 4 gye tutobye gyejula gye tugenda okutoba gya bulumi bwereere obunyoonyonsi obusosoze obubbi teri kirungi okujja ng'olina akakwate ne mwami Museveni ng'oluganda lwa Luganda oli muko oba mukwano gwe kyogenda kufuna mweno gavumenti
So we muterwa nako bajja bayiba yema mukitiba kya Buganda kibagamba nti abazirinya abatusoka nga bazukulu bafaga nti abajega enyo abatusoka atunda nyo Uganda netufuka emomboze mugwanga lya fe kale katonda basinzo musango abwe tujibona bajifuja jokola kya katubere wansi ngomwana ganti umwana wonga agambye tunaga nti ye naga gunsinze bwa gunsinze gunsingi de dala ibintu byokwe kubagiza tulino bivako abadde mwami Harold Kaja wa mdem ne Beck Lynch akumata 10 mpera mweraba.